alilamba kazi banyi nyo kale tugende Kampala nyuma kino ngemisana zezitulekanya. Namungona elimu zoni zeze nja ulo, elanga tutuseko muzoni ya bala kata, atebo abatuze bayo, batu tegeze zengeti jiba sanga mwabulambu wabwe, wabula ekintu chepa sinzo kutugambe chepa tawanya. Kwe kubera anti mulimu edwa lilolimu, ngabali ita Namungona Orthodox Hospital, elanga bagamba anti ya chachi. Nechidala chepa tugambie anti, bwebu clinics obuyitiride mu kitundu chawe, elanga teba manyi obabuli kumutindo, ekintu chepa letede okwera likirida. Temuli maruwa alito. Kufanga, eduwa ya nipadeo, abantu bezo gamanti, wawo katingeyo pasivia, kiliniki bukiliniki. Ni hawa tunewa kwa accidenti wano. Webatu waleo muradi, ata kwa musindika mula go. Kati, imagine omutu, afunya accidenti, avulwa kwa dachika sato okufa. Jamu ye kwa kutuso muradi ya mula go. Chimu malo okufi ya wande gea. Kugamba muna mungana mwetakisamu amaruwa liru, obetuwa liru, edinzo kuyamba abantu nga deni nga diafranjizwa, nga diamba abantu wachi, wa wansi. Kakati zino kliniki sezimuze tulabie, muze siga kubawa lo kliniki seze tulaba kumauli da agabu utikide. Nga mchifo chabantu mubutufu mulimu kapa zeba gema, zine zimuzo muze siga. Kliniki zimuze tuze siga urenso nga, kliniki boba mala bali afters money, wagabagala senti. Urenso nga inoksa sala andi rodi, ne school fees ne vizu vya waka. Nebonga bone dagale limu libakwesa tugamba didirose expired nebo kwandi boba ali after money mulu nekirimu kezili mutezi kwa chi tezigasa tezegasa teziyamba Abantu abamu abalala betuogeddeko nabo si basanyufu n'abakulembeze baabwe ababakulira mu kitundu olw'ensonga nti babatuukirira emirundi mingi nga babategeeza ku nsonga ezibaluma nga beesuulirayo gwa naggamba kino kyeyolekera ku mwalo omunene gwe tusanze mu kitundu kino nga mu butuufu naawe bw'ogutunuulira ddala gulinga entaana. Namungona teyandi badde nnyombi n'obuzibu obuliwo nti government n'ababaka ng'aba MPs mu butuufu bajjabuze kufunayo obululu naye ng'abatuuze tebakola ki tebabafunamu naddala kati nga waliwo omwalo oguli wansi wali gwogeddwako
kugamba abakulu bangi bazze bakabakayongo bonna balukwago bonna bakasibante bonna bajjadda ne bajja ne bajubisa ne basuubiza wawo ne mukyala kaddu kansala bonna bambi kale yenga ye mu babaka agezezaako nnyo naye kyeka gwe kisembayo eri waggulu nga Jennifer Musisi n'abaala bo tebakifiirako ddala naye omwala guli nga bagulabyeko abaana bato gubatwala abantu abakulu bennyini bafiiramu okitegeera kwegamba namungola etaka okuyambwako ku mwalo ogwo kubanga n'abatuuze abaliwo bangi. Era nga bwekyogedde wekibeera kwa emyala gijjula nje tuliyitamu amazzi ne gagenda amayumba g'abantu kale emyala mitono nnyo we tuli tambuza amazzi emyala mitono nnyo mitono obuzina buzizi tonya obuzibula ne singa mazzi myala olina buzibu nnyo obuli awo era nga kigambibwa nti waliwo omwana omu eyagwamu n'afiirawo ate abalala abagwamu bavaamu nga balina ebisago eby'amaanyi era basabe bekikwatako babadduukirire. Namungola eta okuyambwako ku mwalo ogwo kubanga n'abatuuze abaliwo bangi naye tewaliwo busobozi babi tebasobola kukwasaganya wamu nga bo ne bakisobola kyetaagamu omukono gwa gavumenti okubanga ebayambako. Ebyo bye tusobodde okutuusaako tusisinkane omulundi omulala era nga tukomawo n'ekitundu ekirala. Sigadde ndi Mariam Nakalule era nga n'erya Naalongo siryerabidde musiibe bulungi mweraba.
nilamba kazi banyi nyo. Kale tugende. Kampala nyuma kiro.